yenna yabalira shadia wa Kyagulanyi okujja Dubai tamwagaliza ako kalungi nakamu. Olunaku olwaleero luno abadde ku nnyunyi ng'agenda ku visa change anti ey'emyezi ebiri yaweddeko. Visa change gye njogerako eri mu bukadde bubiri pulaasi, kyokka nga tozze Dubai kukyala kulaba boyfriend wo, wabula ng'ozze kuyirirya, kyokka nga ne connection z'olina ye Bugi ne Fatuma Nabuuma bafweriya abaalemererwa dda wano mu Dubai, tebalina mabega, tebalina mu maaso, be bakusomeddemu nti jangu e Dubai. Singa wakwata sente ze wayonoona n'okwata miliyoni 7 n'oteekamu freelance visa n'ojja wano e Dubai, wandibadde onyumirwa obulamu nga nze nnabudde. Nze obulamu butambulira ddala nga we nnabubala, kubanga nnabubala n'abagezi bokka. Shadia wa Kyagulanyi watomera. Shadia wa Kyagulanyi oli wabonaabonera ku Dubai wano paka ng'oyingidde overstay. Otherwise kola visa change, oluva ku visa change ogenda ononye ekiyumba ky'omuwalabu oddeyo okutetooyi. Ekisooka endabikayo yeeraliikiriza, tolina physical appearance, oyina wenna otunulanga ebiseseme, omutunulira fesi ekulinga omuwumbo ogukubiddwamu enkuba. Shadia wa Kyagulanyi toyina ujogenda kugenda bakuwa omulimu gwo mwanyini, toyina akawoowo mu kamwa, buli lw'oyogera bw'otyo owunyiriza abantu bbi, akawoowo akakuva mu kamwa ako kalinga obubi. Shadia wa Kyagulanyi, njagala obonaabonere ku ddungu wano paka kuwulira bubi. Emaama ennaku ekukedde, kati olunaava ku visa change ng'odda wanakyala, banange wabeewo omuzira kisaakayamba kano, tukateekeremu freelance visa n'okiba kyetaagisa okukasondera tukasondere, kaleme kubonaabona ke kalina abaana, abaana tebalinako kitaabwe. Nkubidde omulanga ye maama, ndinamaaka ku bulago naye mukama.